It was good. Then after that, now I didn't address in Parliament of Egenda. Then on my way back, I met the Queen in Nairobi, but then I met the Zinja. Most importantly, I met the Queen of Honorable Ssegirinya. Honorable Ssegirinya, Omusanza Aliyacha. Ali bulungi nnyo okusinga bwe yali. Mwongere Omusabira, ali strong. Yetambuza kati yeka, atambula ku compound eddwaliro. Appetite yeyongedde. Atadeko ne ku mubiri okusinzira bwe yali mbi. So, asanyusa nnyo okusinzira bwe yali. Ofunyeko omukisa okwogerako n'abasawo ne bakubuulira kiki bwa diagonalizinga bonga. Of course. Sobola kuddaano kunnyonnyola kiki mutawaanya naye fena tumanyi nti ono Ssegirinya tali bulungi, tabadde bulungi emyezi kati ena kyanga va mukomera. Naye mukama mulungi nti ateredde muko. So tusuubira nti atajja kwongera okuteerera. Twogere Omusabira. Okay, waliwo abaali boogera ebigambo bingi nnyo togenze mulabako. Kibazze bagenda bawa ekigenda n'abala ne Fugazi abadde mukomera. Naye kyensembyeyo okumanya nti bamutadde. So omuntu yena bw'aba mu buzibu banjagala ne tumuwagira ne tumuyamba n'abuvaamu ne tuyamba kuba ensi kuyamba. Okay, enkya mukolo gwa chairman yazi. Weteeseteeso otya uliro otya? Gambi, since twas golden, era nange nkiramu ekeresia. Nyanzi naye yambalaka weta kaulire nga wekanyuma. Okay. Yeah. Nyanzi atugambye nti n'emyaka 2-3 naye obadde tomu advising ku kutwala bintu mu nkola eri eyamujje mwatwala. Agamu badde omukutogera twamufunye ku interview. Nyanzi ye baba wange. Mukulu wange. So enyonyi enkulu yeeyigiriza entoko. Next question, please. Mukani sogenda bani. Baba nevi tiba. Bana itemumbuza vinji nyu na mwe. Mkanisa. Mugena kubele mkanisa. Mujie muna mwumiruwe. Te baba isi kumbaka. Tuwa wade tukusubira kumacha. Tuwa wade tukusubira kumacha. Ya, nabade nina kuja kumacha. Na ye. Nga njine ngabu mwala vye. Nga njine kugenda nenda wa mkana. Nga njine kusegirinya. Gati njina ne meeting zizenja wa. Na ira antu usinzi mtu. Okay. Yeah. Principal, ni muhimbi. Watabade mune sente za vayo e bilionezo. Inza zio gira kochi. Njagala nyo obude wange na danga utono nembuwe nsonge nkuru. Okay. Yeah. Can you talk about the entertainment industry or jirabote at the moment? I'm the president of the Republic of Uganda, so it is cheating the rest of Ugandans to ask me only about the entertainment industry. I gave the whole weekend the entertainment industry. Okay. Now we have to deal with other issues. Mm.